omuwala omuto oba omukyala ali eyo olina okukijjukira era okiteeke mu mutwe okuva leero nti feesi ennungi tegenda kuteera mmere ku mmeeza yo obulamu bwo bwonna bw'ogenda okubeera ku nsi kuno. Tekisoboka. Feesi ennungi tegenda kukugulira byonna by'oyagala mu bulamu buno obw'ensi. Olina okuyimuka, olina okuyiga okukola. Ne bw'aba musajja yeetaaga omukazi ali hard working anaamukwasaganyizako, gw'anaateeka mu bizinensi n'etagwa, gw'anaagamba nti wano nnemereddwa n'amugamba kola bw'oti. Tojja kulowooza nti feesi yokka erina gy'ekutwala, kubanga obulungi buyina emyaka. Essaawa eno weekuba akazigo ne kanywera, naye mu myaka 2 agajja mu maaso ojja kubanga olwana nankanyanya naye nga tezivaamu, ojja kubanga olwana nanvi naye nga tezivaamu, naye ng'ate toyina nawe kyokwatiriddeko, toyina kyoyimiriddeko, kubanga emyaka gyo gyonna egyo wayiniramu amaanyi, gye wali oyina okubeera ng'okola okubanga obeera bulungi, wagimalira mu kugula bizigo, kuzigula feesi, kukuba pawuda feesi, kugamba wagimalira mu kunoonya ngoye ezifiitinga body shape yo. Kati essaawa eno ne shape oginoonya togiraba. Kirowoozeeko nti myaka egijja mu maaso bwe nnaaba nga seekoleredde kati, nga sitaddeewo kantu konna kali mu linnya lyange, ngenda kubeerawa. Ekyo nkikulekedde, akuuma takumira mpeera.